Ejaneri n'emiryango munana echo take it from me ejaneri n'emiryango munana umusilamu atandikirwako ebye mitoteko kubango bimanyi ejaneri n'emiryango munana nela hababun eino muryango yukalu lahu rayyan umuryango bakwita rayyani umuryango ogo rayyani gwe muryango ogo munana ku miryango jejana rayyani tero bagati mukwate rayyani mumanyi ya umal qiyama runaku kali kali nange muzata abasomeseza rayani nkera kumacha yaumul kiyama ngenda kuba nine bizibu byange ari ngo ngati shehe mbade ngamba pochi kulio mulyango kwa tugamba ku masjidi a time nange sijirina kullu mri'in minhum yawma idhin sha'ani yughnihi nange ndi kutabu zange na yego kwa tarayani bonyo tuka ku rayani ngo laba gate wandikidwa ku rayani parking au habari bagenzeke makobe madina ngaharambwe mugirabe makale madina iri ne miryango tusisinkana abangi senga tubulangana tufena tusinkane ku Malik ku babu Malik Abdulazizi ku mulyango gwa Malik Abdulazizi ngawe mugendo kusinkana na guli omulyango bakuita babu Rayani babu kitegeza mulyango Rayani lye linya lyo mulyango bagati yunadi almunadi agenda ko woro mkowoze ngayimiride ku Rayani ngabagati aina swaimina abasiba muluwa labo bukuru bwe swala gwe mulimu Allah gwagenda kusoko kutunulamu guswala gweri jura kamula sa'iril amali emirimu emirala jakujura gweri kendera nakso sa'iril amali emirimu emirala Allah agenda jigoba na yetunulira okusiba ngagati okusiba eswate ina mulyango gwanja wulo kujana naye okusiba Allah kuwadde mulyango gwenja wulo kujana nagati okugwe mulyango gwa basibi nagamba ati bali genda ko wulo mkoza abasiba baluwa idha dakhalu fihi bali maro kugwera mujana ngabayise mulyango rayani okulikati nga nabbi Allah tabarak wa taala alagira ba malaika nga baggalawo n'olwensonga ebyo nabyo nabijja lwaki lwakubeera nti Allah subhanahu wa taala abaagala nagati ensonga eyokuna yuzayinu llahu kulla yawmi jannatahu nagati esonga eyokuna tusaffadu shayatini bisalasil twajogedde eti shaitani mu ramadaani ebeera nsibe era kyonna kyobeera okoze mu ramadaani tewekwasa shaitani shaitani bagisibadda naye erajanira kandoya eri kunjegera emisikini teina kyegamba la haula lahu wala quwa kyonna ekyobeera okoze nafsu amaratin bisui omwoyo gwe ogukulagira okukola obubi gwe gubeera gukulagidde n'ogenda onyiza Allah subhanahu wa ta'ala chovura batirambatano lwekitibwa kyayo bagamba ati omuntu n'omalaofu n'ekizibu n'ogenda osobya Allah mu ramadaani ng'olina omukyala emisana tukunga enseera ba olwahurumati ramadaan olwekitibwa kya ramadaan bakugamba nti olunaku olwo lwennyini bw'obeera omusobeza ku ssaawa ssatu ez'okumakya oba bbiri ez'okumakya eshariya ekugamba nti olunaku olina oddujuza lolo nyini n'olumalako n'olujuza no mpaka ku magharibi ate ekyokubiri lolo nyini ojuza naye olwedde luba lumaze okufa ojuza lufu ate bw'omaliriza zino ennaku bw'obeera wakikolamu nnaku z'omwezi bbiri ramadaani abiri mu munaana zonna olina ozisiiba ate bw'ozimaliriza olina okuwa kafaara omutango suyaamu shaharaini mutataabiaini olina okuwa omutango gwa myezi ebiri egidiriŋŋanye z'ennaku nkaaga okumanya Allah yagenda wala ihtiraman li ramadaan okugulumiza ramadaani kino kye wakoze intihaaki hurumati ramadaani wasaatukidde mu kitiibwa kya ramadaani Allah tabaraka wa taala abikola taadduban ngaayagala okudisiplininga kubanga ramadaani shaharu mubarak mwezi gwa mukisa lwaki ogenda okuguzanyiramu naagati ate ennaku enkaaga oyinza okuba wakasibako ennaku ataano mu munaana n'ogenda oli olwataano mu omwenda oba oyinza okuba wakasibako ataano mu mwenda n'oli olunaku olw'enkaaga bw'oli olunaku olw'enkaaga bila udhuri nga tewali kikusonyisa ataano mu mwenda zonna nfu ng'oddamu buto okubeera ng'osiiba obo byonna byonna byaki Allah bireeta okubeera ng'awe ekitiibwa omwezi guno ogwa ramadaani natugamba ensonga esombayo mu hadisi ya abi hurayira nagamba nti wayakfiru llahu lahum dhunubahum fi akhiri llaila allah tabaraka wa taala asonyiwa abaddu n'abazaana ebyonoono bye bakulembeza okukola oba bye bakulembeza okukola fi akhiri llaila